akusokera ddala nebaza Mukama Katonda atuwadde ekirabo ky'obulamu okubeera nga tusamba geemu eno esoose mu Masaza sizoni eno eya 2022. Okufuna akabonero kwawe okalabye nte kabadde kangu era ndaddewo embeera ey'omuggundu n'okulumba nnumbi entakera naye gode zisobodde kunywa era omubiri ogulaba nti ngudominati nze okusinga abaki ab'ewaka n'ekyo Mukama kyatuwadde it is a positive tugenda kutandika kulongoosa tulabe nti omubiri ogudaka ewaka tufuna obubonero. Egemu yange esooka mpoza amaliri ne Mawokota. Abasambi bange tebasambi bubi lwakuba nti akapiira kakyuka buli ssaawa. Era mmanyi nti geemu enaddako nja kukola kyemba kugamba kyensubira n'ensobi ezitulemeseza okubeera nti tufuna wiini eno tujja kuzitereeza tulabe nga tusamba obulungi. Endesi asooka nebe mbanga nsobodde okwasaganya abasajja ababadde mu kapiira kesaza bwentyo ndaba nti geemu eziddako nja kuba ate nja kuba wa bulabe enaba neterezeza obulungi ne ttiimu nenjongeramu ebirungi. Katonda olw'obudde buno bwatuwadde ate n'akalembereza katuwadde olwa COVID kubanga emyaka ebiri egiyise tusambye emipiira tugisambire eyo nga tetulina bawagizi naye Katonda atubedde olw'ensonga ntukomyewo nate atulina bawagizi ne bakomawo. Njagala okubiriza bana Butambala bakomewo mu bungi tulabe emipiira ekibaddewo olwaleero abawagizi babadde bwe batyo n'ensuubira omupiira oguddako bajja kujjula era mbakunga mwenna mujje tuwagire byonna tetukoma kuwagira mipiira gyokka wabula tuwagire enteekateeka zonna ez'Obwakabaka nnaku lw'enkya tugenda misinde mujje misinde mudduke Kabaka yasazeewo tuyambe abantu naddala abalwadde ba Mukenenya okula nga Mukenenya tumusindiikiriza mu ggwanga n'ebirala byonna ebikolebwa tulina emipiira gy'ebika bya Buganda nakyo mugiwagire mugende eyo tulabe nga tukwataganyiza wamu nga twenyigira mu buli nteekateeka yonna ey'Obwakabaka kama bampeera omukisa.